zikuno omuganda tiyakoma ngaawo bwyalaba nga obuti obubeera ku bikoola obwo obukola yamatabi naye era tetwakoma awo obujasi buti ffe tulabirira ensobo y'abeene eyakazibwako erinnya erya basare naye nga ensawo eyo yerimu okusomesa abaana ba buganda ne uganda yonna beene bakwatiddeko owekitiibwa kino tetukikola ffekka tukikola n'ab'emikwano bannanyini masomero n'amatendekero aga waggulu bwe tugattagattamu mu nsimbi buli ttaamu ne semesita abakulu bano beefiiriza biliyoni bbiri n'ekitundu 2.5 billion banange mwebale nnyo mwebalire ddala nga ze ssente ze bagamba nti ezo basale tuziwaddeyo beene asomesa abaana nti kiba kirungi nnyo okufuna ekibiina ekigatta abantu bano abayise emikono gy'abeene okuviira ddala mu gya ssekabaka kintu paka kati ku mulembe gwa ssekabaka mutebi ekibiina ekyo kiri mu lufuutifuuti kabaka education fund alumni association saba kwetondoolwa ekyo lwaki ekibiina kino kirimu abantu si baganda bokka oba beene awerera abaana buli disitulikiti zijji 25 olunaku bagattako empya kati buli disitulikiti wavaayo abaana abasoma era abaana abo basomedde kuki ku basare beene mwongere engalo nakiwulirako emabega eyo nti abamu ku badduukirira ssaabasajja batwala abayizi naye ate ne mukyusa fiizi mu lusoma lumu lwokka oba abamu ne mubalangira nga bwe bali abaavu era nti ne mubakozesa emirimu gy'essomero nga bannaabwe basoma awo nze ndowooza nti muba temutuyambye ate ekintu kiba kifuna negative effect twagala kisigale nga kiri positive 27 June mwenna mubeere eyoensonde nga beene akwasa omuwanguzi wa ne mutabani we Lubiri High School Buloba Campus eyo May olwakabaka education fund twebaza ssaabasajja kabaka olwa byonna emirundi esatu thank you very much